ebiseera ebisinga ebintu bye tuyitamu byeddamu n'ebyeddamu ngeri yanjawulo. Mu myaka gy'edda waliwo omusajja gwayitanga Albert Einstein yasomesa abaana mu university omwaka ogusooka. Bwe basomesa omwaka ogusooka n'abawa ebigezo ne basomesa omwaka ogwokubiri. At the end of the second year n'agamba ba examiner, you set the same paper. Ne bamugamba, but how come abaana bajja kuyita? N'abagamba no, bwe paper y'emu. They'll give me different answers to the same questions. So actually bwe kitwe kyali naye kiraga ki? Kiraga nti bwe tuyita mu nsi tuyiga ebintu bingi ebituleetera okukyusa perspective yaffe ku bintu byebimu ebizenga bitutuukako emabega. Wegendeze engeri walabaga ebintu ng'okyali muto si gy'obeerabamu nakati naye ng'ebintu byebimu. So when we grow we tend to change the perspective in which we see things. Omanyi nti bwe wali okyali muto walabanga solution ku bizibu abakulu bye basanga ng'ate olaba osobola ogyenganga ng'ate bo olaba ebalemeredde. Kati ekintu kyekimu ekyo ekiwamba abantu abagenze ennyo ku ssomero. Omuntu aba tannasoma aba asobola okwenganga ebintu. Mulaba mukujjukujju akola ddiiru. Bw'asoma ennyo n'agenda ku university, higher education, masters biki, they tend to see things differently. They tend to see things ebyetaaga small solutions. Bo ne balabanga ate byetaaga something rampant. Nosanga omuntu yasoma n'akunnyonnyola kasasiro w'ebintu nga mungi. Naye ng'akantu keetaaga kusindika busindisi kakole ki? Kaveewo. Bw'oba olukozeeko mu factories osobola okitegeera nti bw'otuuka mu factory abantu abala abatategeereka abataasoma nnyo, they have quick approach to certain things. Naye osanga omuntu eyasoma n'agenda ewala ennyo ng'akantu akatono kamufukidde ekizibu n'ajjayo maathi n'asaza n'akola biki? All for what? Tukwatagana kwegamba okulaawo kwaffe oluusi kutulimba nti ebintu birina bikwasaganya bwe tutyo, which is wrong. Tukwatagana olwekyo learn nti ebintu tebikyuka. Ebintu olaba ng'okyali muto bye bimu ebikyakulumba nakati. For example, wafuka ku buliri ng'okyali muto naye kati tokyafuka. Ologootananga n'ozuuka n'okaaba kati bw'ologootana weezuukusa wekka. Okulogootana kwe kumu naye kati approach yo towards okulogootana yanjawulo. Reason being you have matured. It's a shame okuwamuka mu buliri ng'owogana, though if it's extreme it really calls for that. Nolwekyo be very sure problems enzimu gwegezaako otuuze omwana omuto omugambe naye n'ekizibu ekinebwe kiti oyinza kumpa magezi ki ajja kuwa solution kuye nga ye. So most cases we tend to think we are too grown or we are too educated, and we forget that some problems just call for simple understanding. That's why wotulira ensi ezisinga abantu abayivu ennyo be basinga obonyaabonya ensi, naye ng'edda ensi zaalinga peaceful nga zirimu abataasoma mwana wattu. Tukwatagana nolwekyo some things don't call for complicity. Educated people just complicate things. Tukwatagana to make sure they confuse you so that they get their way with you. That's the main emphasis. Naye nga otula most problems zezimwe zizenga zibeerawo zeetaaga just simple logic. Waliwo ebizibu bye weekwasaganyizanga gwe ng'okyali muto nga tolina bw'obigamba n'obyekolerako nga gw'omu. They are the same things that happen up today. Tuula butuuzi okolese ku logic yo. Ebitabo bituuka ne bikulimba nti olina kukola kino, olina saza wano, n'oyita projectiles, simanyi triangulation, simanyi biki. Nonsense. Tukwatagana. Most of your problems can be solved by your own intellect. Wewe omukisa naawe olowoozeeko ng'omuntu. Lwaki okkiriza ebitabo kutegeerera? Tukwatagana. Today we have Bibles which are okay, but people have used them to mislead others because they tell you they understand them more than you do. Kyekimu n'abayivu bajja kugamba nti tutegeera nnyo okusinga gwe ataasoma, naye otunda business singa obeera successful ate ze abataasoma. Tukwatagana. Lwaki? Because sometimes it doesn't call for a mighty understanding to do certain things. It doesn't call for a lot of logic. It calls for you to believe in who you are. Abasajja b'edda babeeranga tebalina zimanyi zi microscope na biki, tebajjanjabanga abantu ne bawangaala longa. Lwaki leero awali buli kimu ate tukyawangala kutuuka eri? Reason being
omala ofuluma eddwaliro nga bakugamba ekirala n'ogenda nosanga akalango ka TV kagamba kirala n'okyeriira n'okyenywera n'okola biki tukwatagana edda awatali bayivu walingawo empisa because dressing decently doesn't call for any logic tukwatagana naye kati omuntu akugamba nti akunamye lwa nsonga mulembe n'omugamba omulembe magamba gasigulaba gw'ogusanzeewa era gukutumye eki you get the logic kwegamba oba osazeewo nga gwe nti you don't feel loved you don't feel beautiful if you don't dress halfway gwoba otyo bwosazeewo tukwatagana naye gwosinga banalulungi abasembayo no decision yo nga gwe obuteetegeerera oba ogisazeewo nga gwe ate buli w'olisalawo obuteetegeerera olumya abantu bangi lwansonga you would have been someone gw'otagenda fuuka olw'endabika by'osazeewo okukyuzinga kitegeeza ofiiriza abalala bangi abandifunyidde mu opportunity ze wandifunye if you were decent tukwatagana so some things just call for teweetaga bitabo bingi teweetaga kubaako wootuuse to make decisions in your life things call for simple logic kubanga bye bimu akakyama mamera tukwatagana you've made this decision from way back in your life obadde ng'obimiitinga era ng'obyesolovingira ku understanding entuna gye walina kati bakugamba nti kati version B that's why you are setting ebibuuzo bye bimu first year n'abakalakata abasomesa omwaka mulamba ne guggwako at the end of that year n'abawa exam yemu it's a logic explanation nti ebizibu by'ozenga osanga ng'oli muto tebinnakyukamu gwe approach yo nga gwe kati endaba gy'obiramu olw'okuba olowooza okuze ennyo endaba gy'obiramu olw'okuba olowooza osomye ennyo endaba gy'obiramu olw'okuba olowooza kati omeze nnyo ebirevu that is the problem it is your perspective mwolabira ebizibu yekyuse enjala yakulumanga ng'oli muto enjala ina diguri enjala erumanga enjala kitwalo bakigaanye hunger is hunger so egwe bw'atetenkanyanga ng'oli muto okufuna kyolya okyusiza bukyusi perspective kati mwolabira enjala tukwatagana oba kati okyusa perspective nti nedda eno si njala wali wandoga that is the problem because enjala yemu yekyakuluma tukwatagana it is the same thing nolokola wali muto ng'oli innocent you don't have a lot of trash in your head toyina bakugamba nti sengaawo toyina bakugamba nti kino no you didn't have that but now you do because you think you're grown but if you go back to the fundamentals ng'okyali innocent katonda nga yakyali mu control your brain was innocent if you use the same solutions but just modify them a little trust me you'll pass the questions so mulekerawo okugaziya ennyo ebintu n'ogwokukizibu n'okyamplifyinga n'olowooza ku bantu nga how many of my friends would have done this to me n'olwokuba olisinga bakwano bo n'owala nono n'owala nolino neweekingera ono n'oli but gwe kennyini gwakyusizza engeri gy'olabamu ebintu naye ebintu bikyali bye bimu tukwatagana enjala yalinga ekulondola ng'oli muto yeemu ekyakulondola enjala eruma kyekimu you've just changed the way you look at hunger now because when you were still young and innocent you thought hunger is hunger enjala eba njala era it just calls for food naye kati omaze okukula enjala ekuluma n'olowooza ku bintu bingi bankola kino mutuufu newendi asikuta mutuufu wendi okutoluntokota kati nywedde ku mazzi wulira kyempulira see the problem naye bukkiriza nti mutuufu enjala ennuma kannoonye kyenkola ki if you didn't work earlier to set yourself for preparations like that you blame yourself then do something about it abantu abasinga tuluzinga n'okola loss naye nga badde baza kufunamu tukwatagana n'osooka ogaana okukkiriza nti mubutuufu bankubye akavulu nfiiriddwa I've lost tukwatagana then you keep trying abantu ekisinga balisa sente zabo mu beeti ennyingi n'ateekayo ne bamulya n'ateekayo ne bamulya the problem is alemu okukkiriza nti mbutuufu ke nasoose okusiba bakakubye so now what can I do najja buzi just
kikisa is no longer thinking, takyalowooza. Naye bw'okkakkana ng'omuntu and you think ebizibu bye bimu. Now try to look at them like a baby that you were a few years ago. Ojja kulaba ng'ofuna the same innocent solutions ezitaliimu kuwalana muntu, ezitaliimu kulumba muntu, ezitaliimu kukwabula muntu. Tukwatagana. Don't put a lot of revenge in yourself. Don't put a lot of hatred in yourself. Just be positive. Okay. Try with positivity. Okay. Nga tonda bako encounteringa bizibu bingi bikulumba mu bulamu bwo. So bagezeeko okubeera omulungi. No? Olaba tamunga bu just ye watabu naturally nasanga ku mirwano yakajjako ne mmutegererawo mu nnaku 2 ne mmwetamirawo mu week ejja. Is a come is a go. You know such people. Nga yakajja mu society naye ne mumumanyirawo ng'aluddemu. Then after a week ne mumwetamirawo mwenna ne mutandika kudda mu kukulu mugeya ololololo. Sina kindi nga ekyamugobya gyakoze eki gyavudde. So the solution is this. Look at yourself. Ekizibu kino kiba tekyatandise leero eky'okubutayagalwa bantu okuwalanwa abakusongamu olunwe bakola ki? No. Look back to yourself. First be positive. Soka wekkiririzeemu nti naawe osobola okubaako ekizibu. Lwaki okkiriza nti buli kaseera bantu bintu biki? No. Oli kupina kuwalana nsolo nayise kumbwa kati nfunye obuzibu. Tukwatagana. So most cases soka naawe okkirize nti mutuufu there is a loss to my side. I have lost this. So where could the problem be? Dayo paka gye watandikira mu buto. Emikwano gy'ozenga nagyo, how have you been interacting? Went. Kintu kyangu nnyo, beyi rayisi. Most cases amagezi agayamba omuntu gaba ga bwereere. Era bw'osanga omuntu nga lijeruwira agenda kukuyamba, most cases omuntu taseera oba akolera ku bwereere. Reason being bwe tukitwala naye anaakuseera asiimukira mu bbeeyi ye. So most cases soka batunuulire nga gw'omuntu ebintu bino tebitandise leero. By the time nakibagamba nti by the time you complain about the problem in your life kitegeeza kizenga kibaawo. Toyinza kwekona mulundi gumu n'ogamba naye buli kaseera neekona nga bwe gusoose. It cannot be. So kitegeeza nti kimala kubeerawo mirundi mingi n'olwokwa kiteekako focus. So kitegeeza nti approach yo buli obadde nga weekoona si emu. Bw'asooka okwekoona it was just by mistake. Ne weekoona ogwokubiri ogwokusatu waliwo andoga, ogwokuna waliwo antambuleko, ogwokutaano kati nkakasizza senga wange gundi. Tukwatagana. Nolwekyo most cases start with positivity. Be innocent in yourself. As innocent as you want to be. So be innocent in yourself first of all. Bw'obaga nti oli innocent, then sooka wewe answer eri innocent n'embutuufu n'ekoona ogusooka. Oyinza okwesanga gw'otambula obubi, oyinza okwesanga olina mulwadde. Abantu balina endwadde emuwunza n'atambula ng'oluusi tabirinako. Tukwatagana. For example, osanga omuntu muyimiridde munyumya n'atandika okubongoota. That is a disease. So tojja kugamba mu buli kaseera nze sijjukira wabadde obongoota. Tukwatagana. Buli mbeera mu kibiina sijjukira, mu lecture sijjukira, mu meeting sijjukira, mu conference sijjukira, mu fuluma mbyerabidde. The issue is you have a disease ey'okubongoota ng'oli mu bantu emisana ttuku naye tomanyi ate abakwetolodde bakutya okugamba. N'olwekyo sooka wokkirize nti the loss is on my side. Then if the loss is in your side, genda maaso sooka weezuule weenoonye. Osanga mutuufu kiri nti tewali akwerabiza, tewali akuloga. Naye oba oli mu bantu obongoota naye nga tokimanyi. Gw'oba olowooza otunula mwana wattu kitegeeza that is not genuine sleep. You're sick. You need medical attention. That is all. Okusinga wona ngaba bandoga bangola bino bangola bibi. No. For example, kamba experiment. Waliwo omukwano gwange omuntu gwali okumula buli kaseera. Omuntu ogulumba bulwadde ewaka, omuntu ogulumba bulwadde ewaka. But the issue is the house was poorly ventilated. He was not getting enough air or oxygen.
agireka enju agisibye akomawo n'agigula neyeggaliramu mu butikitiki ng'omukka gumuweddeko ng'atandika kusafoketinga yaguyita mutwe tukwatagana natuka n'okuloza tiwaliwo amuloga. That wasn't the problem. Tukwatagana. So some things just need simple logic. Nga tonda bigeza nnyo simanyi genda omusawo bakuprofiling bakebedde abasawo bennaku zino bakozi ba ssente. So some things wetunule munga gwe ogambe nnombo tufunedda kino kibadde emirundi 2-3. Let me first look into myself. What subconsciousness y'omukisa naye okwanalizinga body system yo ebeko answers ekuwa tiamutuufu kusinzira ku checking gye tukoze soko ve mu nyumba eno ofune ennyumba ventilated oba se kyobulwa okomangawo gulawo enzigi n'amadinisa ennyumba efuna kuki naye omusajja ennyumba tekwalako dinisa nalimu tukwatagana. So learn to examine your life before you go into judgment okwemalako emikwano n'okwemalako sente ng'ozimalira mu basawo n'abasumba katabenda kuzina abafere. Examine your life yourself. Ne Katonda yakuwa omwaganyo ogwo n'olukusoolo tukwatagana. Nolwekyo bannange sijja kusukkawo bw'oba oyagadde ebyenjogedde leero osobola subscribinga osobola sharinga n'omuntu omulala osobola commentinga oba okumpa view yo your questions and perspective about life. Mukama bampeera omukisa mweraba.